nsanze bannange bangi nakugamba nti oyogedde ebintu ebyo naye nze okusinziira gye nva sirina kyendi era kyo kyonna kye tusobola kubeera nakugamba ngezezzaako omusanze mukyalo eyo nakugamba ngezezzaako naye biganye abamu naatuuka n'okukkirizisa nti naye ddala mu butuufu nze ndabika bwe ntyo bwe natondebwa nsanze bangi abakugamba nti weebale ninga ategeera naye mmanyi nti wano wendi sisobola kusukkawo leero njagala kukugamba ekintu kimu ebyawandiikibwa byensoma ebitukuvu biŋŋamba nti katonda yammanya nga sinabeerawo buli muntu eyazaalibwa si nsonga wa gye yazaalibwa si nsonga ani yamuzaala si nsonga ngeri ki gye yazaalibwamu buli muntu oyo alina omukisa wabula ekyennaku nti ensi emanyi okutulowoozesa tetulina kye tuli n'omukisa ogwo gwe twazaalibwa nagwo ne gutandika okufa era ne guzimeera okutuusa lwe guzikira n'osanga omuntu ng'ensi kwali naye nga yagivaako beebwe bawulira nti yafa ku myaka 25 ne bamuziika ku myaka 9 nga wakati w'emyaka 25 n'emyaka 9 lwe yakoma okubeerawo n'okulowooza n'okubaako kyalubirira mu bulamu naye njagala okukubuulira nti olina omukisa kubanga oli mulamu ku ssaawa zino wetwogerera osobola okussa nga tebakuwaniridde ku ssaawa zino wetwogerera osobola okuwulira bino n'obitegeera nga tebakuvuunulidde kitegeeza ogwo mukisa kubanga wetwogerera buli ddakiika eyitawo wali wassa ogw'enkomerero naye ate raba nze naawe tukyali balamu gy'ova si kikulu era ky'ova olaba tugamba nti bakadde babakuzaala tewaliiwo okkuba kalulu kusalawo baani abaakuzaala era okuzaalibwa mu maka amanaku n'okuzaalibwa mu bulamu obubi obuzibu obusoomooza si musango gwo naye okufa ng'ofiiridde mu bulamu obwo obuzibu ogwe musango gwo kozesa omukisa gw'olina ebyawandiikwa ebitukuvu bitugamba nti omuntu katonda kye yasooka okumuwa kyekifaananyi kye kale mbuliraayo omuntu awa ekifaananyi n'ateeka ekifaananyi kye ku kintu nga tekisobola kukola tekiriiyo akabonero k'ekifaananyi ekyo ky'olina akabonero akategeeza nti olina omukisa okusobozesa okubeera ky'oyagala okubeera togwamu maanyi sigala ng'osindika sigala ng'osindika konkona teyagambako nti konkona emirundi esatu konkona paka noonya tebaagamba nti noonya mu kifo kimu genda wano noonya emirundi gyonna okutuusa lw'olizuula obanga abalaba kikoze naawe osobola